Show Joliko Bajita flipped. We are joined by another journalist Banganye Okubasudia. From print media, Abadomu Entertainment has been writing a lot of stories about so many artists and so many given celebrities. One Mugwangala Uganda, Nemu East Africa, Nemu Africa at large. Omukuru Namkazako, Baba Mkazako, Yakasazo. Again, Akuba Atweyu, Atwe and Julia Tege, Tongero Mutegera. Then today, conversation here for how should people be introduced in this industry? Akazina kakuwa de kasazo. Era nga true African takutevudde tetumanyi nsonga zimutuuseeko. Omwana w'ekibaton. Naye ebimuli wakagulanga bimeka. And Jjukira kana akantu kade kukazukalira ku social media. B is going to block B to post B. So kati kasazo simanyi boyimiridde. Era mubanyonyola. Ewamwe bazigudde. Afe tukola saba tukola. Tulina events nga mwami sedi naye bwayina sedi yina yagire ya Kale, how are you going to Uncle Sandy, Valentine? How would you celebrate it? So that way that you because it's the mood of the weekend and why? So cost to ochikolo otya gwe abamu fe tujirinda mwezi gumu na nnaku lumu. Tajiriza Christmas nayo mwekinaira nga bulenkoko ye n'ekyokunywa ki ngabeera kati nange mukyala wange I appreciate what it does for me. I show her all the possible love every day. Valentine kyandisuseemuko katono. Twagala kisusa. Batandike kusaba byo bulijjo byotagira. Nalinga Valentine's Day beera ku Friday town. Enyumira. Kamanyi olumu enyumira. Abantu beetalo naddeno nalete donate mulyo nalidono nalifat. Oli ne bamustanding up. Waliwo Maziga ne wumuyita ku Friday town. Naye gayi yamala essaawa nga ssatu okuva mu kikuubo okuba kikuubo okutuuka no waggulu ku National Road. Oliwa busebi ate esimu si nyingi nyo soya. Ono yalinga akubira ku booth. Oliwa ndikusayo wali nakibuzija. Ne wayita time. Yamala. So for me, I just really and if it is a point of love, I think it is worth omuntu bwoba omwagala. Wakoleddeyo ekikusanyusa. Appreciate omuwa muwe. Oba omuwa muwaawo. Naye lwaki omuntu olinda Febo. Na gye tulimu oli akwana omuntu mu January mu Febo nga baawukanye. Ebintu bya Ronnie Mark. Valentine's Day. Bule, with Valentine, what is your idea about it? Or just celebrating at the era? How should people celebrate? Mostly in the entertainment sector. Okibali kyendi nze ndi musajja mu Katoliki era kino kye tuyita the Feast of Saint Valentine. Yes. Kati ensomesa ya Father Valentine yo yali yanjawulo esukkako ku ndowooza yaffe nti bannaye kola olina okwegatta ofiireyo simayo bamansize naye ekintu ekiriwo nti abantu baffe let them normalize love. Bw'oba olina omuntu gw'oyagala bw'osanga akakomo kamuwe bw'osanga kasinika kalungi kamuwe bw'osalebu mwina laavu
bw'osanga akantu ate muno osanga abantu ayina omunaki ayina letishia ayina naaka bonna bali awo ogenda okubeeramu eyo stress obulokinga ono opositinga ono obulokinga ono olwale mu kugono olwale maka asaze ne weight yetegekera lunaku nabo mulaba nga munene yenna wiki agimaze mu jimu ali ku pressure ali ogenderera toyuza waliwo omwana yagenda mu ebyo yetegekera lunaku n'afuna toni ligament oyagadde kunsetinga akenjawulo nze njagala nnyo music afrosoul era kyanaku nti aba theatre kiswaza n'okuswaza national theatre kyali nzigale at a time when cinemas are open wansuubidde nti auditorium yandibadde nki nzigule naye omuyimbi Kenneth Mugabi tubadde tulina okuba naye leero wano anaatera ndowooza okujja ayina tuyisa mu ka valentine special ayinayo kaayina ka valentine special that it's called a valentine something like that maaso ndaba abayise obumuli olwogwenga okola ki yangabe kulika mmere kakati nze ku kyokulya kangende nye nga wenkuba mwana ekinnayiro kyange Ronimaka nga tumaliriza ku nsonga ya valentine baselebu kigambibwa muno temulina mukwano muli benzi nnyo kati ekyabaselebu mwakiteeka ku bayimbi but you're celebrated in the kind of work you do, the line of work you do. ndowooza byamawulire nebira bikoma eyo nti wali oli aba mukyalawo wali omukwana tewamugamba munna nze nokubalaga wandibaddeomukwana omunyonyola bulungi mu nsonga za mukwana naye nze okwawukanako naye disendi abavubuka abali abatulaba ng'owuliriza ebigambo bya disendi togeza n'obikola bajja kukukyama bajja kukukyalira bwerere kwata ebirabo ku lunaku lwa valentine genda ow'omwagalwawo nga tebannakugoba bwe bakugoba ekyo kye bayita good riddance oyo aba abadde takwagala nti olwonga sikuwadde kimuli nti awo nonkyawa you move on the beautiful ones are not yet born. Is that love? gwe mukyala w'omulabirira buli lunaku nga bw'otugambye lwa valentine waliwo abavubuka batulaba eyo oli muvubuka mwavu tolinadde 10 omwagolawo tomwanga wadde ekirabo kuba omwaka egwatandika naye alinze luno olunaku lwabaliddeko naye ye omwagalwawo ali naye ekirabo kye yali akuwadde valentine abakyala babeera ku receiving end. Where is it written? Justify your point. Ronima kasagala wabye bantu ntegedde lwaki ne bweyiti ogisaze kale ebintu byabalonimaka bino byebyonoonye ne bannyinaffe kubanga akati otuma musajja kutema mu kasaala ke kana aka covid aka January akatememu akyabiri ng'abantu abasinga realistically n'akasaala bali ku half pay ekintu kyokugaba tekiriiko nti gundi alina batali kakati omuntu omukodo bagenda bacca wanze babuli abakodo tunatukira ku kakati wamatu tomuwa agenda omanyi oyo omanyi oyo atabaddewo muwandiikire message ennungi ne whatsapp eriko obumuli kajje ku Google kamuwe ebimuli tebabirya mbadde manyi kirina kuba tuwe mpa nkuwe nange valentine si bya bukodo please togwa ku maggwa lwakwagala kusanyusa mukazi wo oba mu girlfriend wo oba mukwano gw'omuwala no spend within your limit weereza whatsapp emumala actually mulina mukwano gyamu bangi bw'oba kisoboka baba weekakasa tokola ebinaakuleetera obuzibu funa radio emu call in send a shout out to her bw'atagiwulira bamugamba let me take this opportunity let me take this opportunity to wish my queen a happy Valentine's Day tomorrow. Trisha, thanks so much for taking care of me. Katonde mu kamera. Katoka temugenda kwa sina babuuza bamwe. Naye nga Smith tali nga kyali ngomu. Yakola.
kala muyita baby kati olijiranga Uncle shout out to my baby nga bonna bamaze kakati nga bantu nga munana bonna bamaze. Anyway, ladies and gentlemen, you're still watching Flipped. My name is the one, the king himself, and I'm seated in between the big boys of the state okuva mu entertainment industry. Naye nga tugenda kwa digesting ensonga nyingi. So I'll try to eat the of it is because you know you can't have such a big event in a year or in a month and then you don't give it some time to talk about it. Mutegende bwe mwendo oza ku Valentine's. But amawulire gabadde bannyo mu weekend agade gayitingana era nga jatandika endoza ne story y'omukyala amanyidwa nga Everlyn Lagu nga tunagenda mu stories ndala zonna. Everlyn Lagu abadde asayina obulwadde obumutawaanya ng'era obulwadde buno bwansigo for a long time. Sasa zino yazongedde n'avaayo n'agamba muno anoonya kasente kakubanga bamutwala India kubanga bamulongoosa akumuwa ate ensigo endala. Yafunye eddamu ensigo naye nga njagala just abantu bano betuli nabo wano basajja banange bongereko ku ddoboozi kwekyo Everlyn Lagu n'okulaba muno weva machi waddewo stories nyingi waba bagamba muno waliwo akasente akava mu state ne katamutuukako eddwaliro nabo bayisaswa nesituukayo waliwo amagundi manyo era Everlyn Lagu waba wakuddukira yandiddukidde waani if at all. Tuina entertainment industry, tuina associations, tuina n'abakulembeze abatwala ebibiina ebyenjawulo mu entertainment industry. Ntandika ne Kasaso. Omusajja ageze n'agamba tekaliyo nejagala nsooke mmanyi oba abeera ne Lagu oba gy'abeera wali mu kampu kubanga Everlyn Lagu n'akamula emirundi egiwera ng'ebiri oba esatu nga yeebaza abamuyambye nga teebaza sente ziva mu State House. Alina omukyala gw'atera okwogera nakyo alina omukyala gw'atera okwogera kitegeeza sente abadde azifuna singa aleta zifuna yandibadde teyeebaza so kati gy'ogambye akasente kabadde kajja naye nze ndowooza bwe bategeera nti olina abakuyamba nga bava mu State House nga ffenna tukimanyi nti si wewava entuumu wewava sente ffenna ze batugabirako omuntu ye naawe wali wafunako ebinnyo byo naye yasanga obuzibu okukera ku makya n'awulira nti nina okukwata sente nkole ki mpeeyo aba ayagala asooka amanyi ku contribution eyo gye ngenda okuteekako zo ye wavuddeyo mmeka tuyinako mmeka naye nange message abadde azipeeza Everlyn Lagu naye ng'olaba information eba ebulamu tuba oyagala abantu bakuyambe olina okubabulya information olina okubawa details ezikwatako ekyo kintu kyoyagala bakoleki bakuyambemu naye olaba nti wabadde tewaliiwo nnyo muntu atuyinfominga ku kikigenda mu maaso ani aleese mmeka wabulayo mmeka naffe tumanya we tutandikira okuwaayo kuba buli muntu agamba naye ate ona alina sente zafuna okuva eri era yeebaza abantu abo kintu kino kitegeera kwayo wali sente ebintu bibalema tuziraba nga bazeegabanya bulijjo waliwo ne bebawa amamotoka ag'ebbeeyi bali bamuweeremu agitunde agende akole ki bamujjanjabe naye n'abantu ba bulijjo abawagira Everlyn Lagu mikwano gye kwayo omu ku bakyala bakyasinza okweyisa obulungi abalina emikwano mu industry era abantu babawiringi okumuyamba naye nze ndowooza abalina Everlyn Lagu mugezeeko okwongera naffe ebikwata ku bulwadde sente mmeka bameka bakakontributinga wabulayo mmeka n'ebiringa ebyo naffe tutegere otutandikira Uncle Sandy obukadde 250 weetaagibwa era ennamba zatandisedde okuba nga zigagibwa mu social media ez'enjawulo era we've been sharing the poster naye olowooza Everlyn Lagu waba wakuddukira yandiddukidde mu bafans mu association eri government oba eri ani yandibadde amuyamba mwene embeera Everlyn Lagu mukwano gwange I've known her for very many years. Namusanyukirako nti yafuna yalwala n'afuna obuyambi okuva mu State House. Essaawa eno Everlyn Lagu ayite mu muntu gwe yayitamu okumusobozesa president okumuwa obujjanjabi. Otherwise bw'anaasuubira ssente okuva mu industry oba ba funds agenda kufiira bwereere bule ge mazima agenda kufiira bwereere because kasita omuntu agetinga close to State House abantu baffe balina engeri gye bakuggyako engalo. Gamba ebintu ebimu bizibu byakuwa is right or wrong babuli omu alina waayogerera okitegedde but industry essaawa eno oba bakwano ba Lagu abasinga bonna tebali bulungi. They've taken a year abayimba bayimba kitono nnyo. Omuntu eyakolanga shows
on average 10 a week kati abadde akola emu a week on average for the past 1 year. Okitegedde kati ate wabala zo demands nezisigala nga ziri constant kati awo obuyambi batajja kufuna kati ke yafunako wali buli muntu agamba bali bamuyambire so nze amagezi gemuwa anoonye omukyala yani nakyo bulijjo gwe yeebaza amunoonye addemu amukabire naku obuzibu nkwatirwa gundi mukwatirwako ennaku the beautiful Everlyn Lagu because yes she was bw'oyita mu kuba omusambwa simukyala mulungi yabadde mu industry oba mu job description y'omulimu ekintu kyokusudiya tuyinza okuba nga tulina omusajja tukayana kumbe ye nga ekyala togendayo kasazo mu bye yamugamba okukola nakyo mwekakati nze nkwatirwako gundi Everlyn ennaku nti bw'oyita mu kkubo ly'omusambwa n'oli surviving abantu batandika olowooza nti naawe oli musambwa oba oli mulogologo kakati bambi oba oli musabi byonna biyinza okubeeraawo saidi Everlyn gye yafunako ssente ey'omujjanjaba ye saidi eri isolated kati wano kiringa it is written on the wall that it is sacrilege kibi kisikire ogenda abantu bakuwa essente nange nzaagala naye nzitya kubanga mbagala nga bakuyise ne bakuterawo muganda wange nzitya sijja kugenda nyeeyo kati Everlyn obuzibu bw'ayina mulimu nsooka nakubuuza questions Everlyn bwe yafuna obuyambi yatwalibwa mu eye hospital Kampala tusuubira nti baali balina okumukola complete diagnosis ne tumanya kiki ekimuluma byali bingi ebyasoboka naye kakati abakulu abatuvaayo oli mwami agamba nti nafunye big fish yatugamba nti kyonna kyakoze eki kyawedde bwana Balamu kati Balamu setumanyi oba eddwaliro baalisasulamuku katono yafunye big fish kakati mwami Balamu yandibadde atuyambye erinnya liri Balamu njagala nnyo nendiganda waza kuba mukwano one of the top events promoters ebyo ebya top ebyo bireke kati Balamu atuyambe addemu akuba akajja kubanga nezo sente bakola ki teryaziina maliriza na kino abantu bali mu industry bana abali mu kugira mu kwesujja mu kukola ki bana abaddala batukabirira abamu ne bakola kino nze I love Everlyn so much itegera so disciplined muntu wa engeri gya friendly engeri gyajjamu mu bantu kituwe ekyokuyiga ensobi ze yakola ntono ffe bye twandyagadde nga tetubifuna nga bamawulire oba olumu abamu nga tubifuna babikole omuyimbi akola buli wiiki teri nsonga lwaki togenda mu prudential kalanga nno bajja kasasulira oba insurance company yonna n'ogenda n'obeera nga wukola ki weesuulirayo akasente kubanga omuntu atuuka n'alwala ne musobera kati laba sente za Everlyn tuzaagala mu Roni tuzaagala mu Buule nabo balina ebyabwe bikola ki genda muwa nze nja kumuwa nze tampanga ku sente ze manyo mugati awo nze nja kumuwa lwaliri kadima yabeererawo nnyo liri kadima nga bali just a quick one. So many people have been asking this question throughout the week. Who should have spearheaded campaigning? Amanya gatambula ku Facebook. Okwali ya dictator Mark, mumumanyi muganda. Okwali tekakuyingira musajja wange. Okwali ya dictator Mark, one of top radio journalists in Uganda. Okwali ya kamanya kanga maleyo. Baba kakotto. Bagala kuba musajja wange. Omusajja talina tolina bwokwata Everlyn Lagu ate noyita dictator n'omugattawo. Just to spearheading. Baba bali wano omwafuluma. What happened? You seem to know these guys now. What happened? Nze kikulu kyemmenya nakyo nti muganda waffe Balamu akole ki adde mu kintu kye tugenda kubeera eno tusuuleyo ke tusuulayo kubanga yamanye ekikomiwe kiri nedda ekisooka batulage ekivudde eri balina baba bamuwaddeko hafu
Mwami Edison yagambye abantu tebalina ssente bali mu industry. Ne waliwo bafani abaagala Everlyn Lagu nga bo tebali mu industry. Nga bo business zabo zitambula. Basobola okubaako kye bamuwaayo. Naye baagala mmanya tutandikira wa ezive. No, they should be all held accountable. Bana abasajja wogulirira ono omukyalo wa kabina yani. Kuzaasira emmotoka ya milioni lunaana omwana wamwe milioni agende bamujjanjaba. President Museveni atwala omwana amujjanjaba. Sebo Mr. President ndoza kanjeko n'enkoofi. Is it about campaigns really? Campaign. Kyogamba bulijjo abantu sede bebe kutaswa kuleadinga mu kino kintu n'akigusa. Lwaki tunuulidde ebbalamu. Kusasa tasobola omanyi amanya gano tuyite mu manya gano gebadde bagamba yagezaako kati kirungi nnyo mwogera kuba ye atisi yatandikako andi kati bebe katugende kulu kiki yali akoze nga kiri public driven ne kituuka oli abaana b'omutima yeteeramu ssente ze ayimba bibye naye yeteeramu ssente ze but abaana b'omutima somehow it was basically as we stand now bebe kulu is a society reject nsaba okusinga nga wandira bye balamu ye yandikoze eki y'abantu bayinza okukkirizamu ko. There is another story ku baana b'omutima, but that is a story for another day. But he has spearheaded TB campaigns, so this can also. You don't know the money he's earning out of that. If you knew, you wouldn't be talking about that as spearheading a campaign. So Bebekul, you given a chance, nawe you deal wandi jagadde. Eriwa. Yo. Emitima. No, Uncle Eddie, katusoke tusimba wesira. We flip the coin tulaga abantu side eri. Kyogamba otya okwogera ekintu kino story ya emitima. Eyo lulala, katusoke tumale omulwadde. Let me tell you one thing. Nze sirina kintu kyentandikako kwogerako nga nkitya. Kyenti okwogerako kitandikako. So lwaki olowooza bebe kutaswa spearheadinga campaign ya Everlyn Lagu kufuna bujanjabi? Yali spearheadinze yani Amber Heart Foundation. Amber Heart Foundation is a money making venture. Okay? But twabadde tukola prep Amber Heart Foundation teyabaddemu, so nja kudda olulala ne facts zange. Yes, just in 1 minute. You know how artists operate. Buli lwayingira mu business oba olina okusasula emisolo. Kati mu nsi endala ba artist batandika vedingiramu ki solo. Wano mu Uganda ba artist abasinga ngani okulina bebe kulu n'abalala 8 ku 10 bakola zino kungira kola ki bakonectinga bwogenda awe makindi ogenda sanga ba artist ne gundi oyinza no sanga King Mike ayina project y'okulima nga naye yatuuka dda mu State House bayina ebintu byawe bayitamu naye nga byakwatulirako. Anyway, ladies and gentlemen, you're still watching Flipped with me, King Smith, Uncle Eddie Sendi, Bule, then Nekasazo, Warren Mark. Nenga tugenda kwa tugenda maso ne bitunyo twogerako. Waliwo adansinikira ka message ngangamba bobo inalo, you would shout us to one gambia happy Valentine eri Farida. Yagala mu mwishi. Naseka Farida chiwesi. Mama abana. Oyabadde atize. Naye infajja. Jali kwali. Toko mwishingire ka Valentine. Mama njogedde. Twina abana babiri. Abaana abo Katrina Nambalirwa njogedde ne Christian Nteredde Kanyike Buule. Kale awo nyini nyino Chalange mutumide wali awo ne mame kawembi bala amanya ngate gakwatagana weddira ki ndi muzukulu Yozefu Kanyike Bansiya wala ndira mamba yene yate omuwala we yani ye Nambalirwa linnya lya Bakobe waliwo amanya agavuuka waliwo Kaweesi ne Kaweesa Nambalirwa abeera mu Bakobe nabeera ne mu Bemmamba kakati waliwo Buule wekobe ndi wa mama njagadde Buule waliwo waddabo yu no single yu yunebu ye yaleeta zi yuyu awo nyini ndoza tugenda otandikira mu kunnyonnyola katugenda kwa tumulamu katono nnyo naye nga njagala obbasa amwe najja muli wowe yagadde okubanga oyamba omukyala amanyiddwa nga Everlyn Lagu. Just kakusomera enamba for the sake of the industry. Enamba ziri 077 42 42 37 077 42 eri mu manya ga Nakabira Everlyn
oba eya side eri 0753424237. That is Aisha Namatov. 0753 424237. omukyalo ojja kusobola okubanga omuyamba tusobola okusevinga obulamu bwe osanga gavumenti eneekolaki eneekweyungako. Don't ask what the government has done for you, ask what you've done for the government. We are taking a quick short break, but when we come back tugenda kwatunuulira ensonga nyingi nnyo ezigenda mu maaso mu industry. Tugenda kwatukuba tochi mu kuma ne feti yayo. AYIINA abayo na resigninga akakiiko kavudde ne kagamba kagala ya resigninga ddi ya postinga ku Twitter ye nekitegeeza nti ya resigning n'atugamba muno akakiiko yakategeeza. So tuyengeje tuli mu rubber style yagamba aba akoze ki aba ayiseemu omwana oyo abatwalira ku speed nga tonnamalayo kangu. AYIINA taddayo kugamba omuntu nti no ya resigning. AYIINA adda pushinga kiyimba kye bayita radio man na wizo ekibi kati kyekyabadde akola ki alimbirako abantu mbu ya resigning. kibinyo bwe kityo kifuusa kibi lwa nsonga nti nno ye atwalira abantu ku speed. AYIINA ajja okulya obwami mu Wuma nga waliwo mwanyina faani Sophie Gombia. Ekisanja kya Sophie kyali tekinnaggwako naye ng'era kituukiririrwa kuba Sophie yali ayagala okugenda mu active politics. Kino ekiseera obukulembeze bwa AYIINA buweddeyo era balina okukola ki okuddamu okulonda. AYIINA is fearing to be subjected to democracy again. Najja akole stand yabeere mu mawulire buli kaseera. Kyovola nti yavuddeyo n'abeera kasuku live n'ayogera ebitakwatagana. Sophie talina kyakoze. AYIINA okujjako there is only achievement in Wuma is the resignation. Awe nyine we tugenda okutandikira when we come back after this short commercial break. My name is the one the king himself. Olaba flipped atuliko beat ya mzee. Wacha kuba nnyo munne bwasho. Awe tugenda okutandikira genda kuba tunyonyola katufulemu ka break katoninyo then tukomeo tutunule ate Wuma n'ebigenda maaso mu kitongole kino.